Champions League zezimu ku mpaka z'omupiira ezzannyibwa ku lukalu lwa Africa era nga zitegekebwa ekibiina ekiddukanya omuzannyo guno ekya CAF. Empaka zino ezizannyibwa buli mwaka zeetabwamu ttiimu eziwera ziwangudde ebikopo bya liigi ebyamawanga gaabyo. Ttiimu ya Vipers Sports Club yegenda okukiikirira Uganda mu mpaka za sizoni ejja era akalulu kagisudde ku Al Hilali ey'eggwanga lya Sudan ezannyiramu omukwasi wa gol owa Uganda Cranes Salim Jamal Magola. Oluzannyo olusooka olw'omupiira guno lugenda kuzannyibwa wakati w'ennaku z'omwezi nga 27 ne nga 29 omwezi guno ng'ate olw'okuddiŋŋana lugenda kubeerawo wakati w'ennaku z'omwezi nga 4 ne nga 6 omwezi gwa December omwaka guno. Omuwanguzi wa Vipers ne Al Hilal wakwesogoluzannya olw'omwetooloolo ogusooka ogw'empaka zino era wakusisinkana omuwanguzi wakati wa Nodibu okuva e Mauritania ne Asante Kotoko eya Ghana. Ttiimu ya Vipers yasembayo okwetaba mu mpaka zino mu sizoni ya 2018-2019 era yawandulwa ttiimu ya CS Constantine okuva mu ggwanga lya Algeria ku mugatti gwa ggoolo 3 ku bwereere. Sate abazanyi aba Uganda Cranes 20 bebetabye mu kutendekebwa okubaddewo olwaleero ku kisaawe ekya Star Times Stadium e Lugogo nga betegekera okuzannya ne South Sudan ku lwokuna olwa sabbiiti eno. Omupiira guno gugenda kuba gwa kusunsulamu abagenda okwetaba mu mpaka eza Africa Cup of Nations ezigenda okuzannyibwa omwezi ogujja.